La 2, ça va. Lleva el coño. Ay, lleva el coño. Kaka, tienes de chamba 2, ça va. Chamba 2, ça va. Le rondi, oh. O solo tú la guía, capensa, wali. O ve comer a una vez, vamos a ir a mi endenga, de culá, yo. Tubuze. Ngori, ngokaka, sabio, yo, guera. Ah, te la mata, vos, bino bya mulimu ebya content mwandibivuddemu kubanga bino bya mulimu bigenda bbali ekiri obuzibu okitegeera vamubyokoleeta obuzibu teyamanyi akubuuziza teyamanyi akubuuziza nze ndikubuulira wulira mwaka era wano ku makya olunaku lwe twakuŋŋaana omanyi ebintu ebyaliwo saagala weebuzeebuze kyemmanyi omumanyi omumanyi mpulira biki ebyaliwo obimanye kata tembigambe kubala ma nakulabawo ati kyetu kyetwagala omumanya nze ensonga enkulu eryemu ogambye kapensa baamusiba nze mbadde njagala ondagirire ŋŋende nga ndi ku live ntuukewo ku poliisi wennyini nnyini wonna wootugamba waali ŋŋenda tuukawo wonna waalienda tuukawo ekyo kye mwagala mpuwe baamusibira mpuwe mwagala mugende mulabe gye kale gwe womanyi waali gwe woowulirako waali nze ŋŋenda gendayo gwe womanyi waali wonna mbagambye mubuuze Blender ne Jovia ekituufu n'ebifaananyi babirina kyamanyi omukazi takukooyo n'omukazi ayagala kuleetera bizibu kugajambuza abantu njagala omuntu ng'alina obukakafu nze wendi ndi Saudi Arabia oli Saudi Arabia njagala otulagirire ŋŋendeyo nkubuuzizza lamaka tusaze tuwulirize omukyala ono gy'ayogera katumuleke ayogere then tujja kubuuziza tugerako namaekyaliwo nyabo tobuuza lama gwe yogera oba we tabadde ku birthday ya gundi ono ki ekyabaddeho bantu mwe namwe muleke ate ebintu bisaamu bintu byakizibu nnyo yesu abatolo tulina obuzibu yadde tunyumirwa wabweru naye tulina okwebeereramu okitegeera tuwulira bibyo tugambe ekyali ku birthday kuba birthday gy'oyogerako nali live okuva we yatandika paka kugwa ate tewali nkoona gye tewali we saayita yonna nagirikodinga wonna ku birthday ya kapensa gy'oyogerako ye bino byoyogera lwaki tewabyogera at first ate at first nga njogera byaki at first buli muntu yali ayogera kyayagala twagezangako okwogera naye nga twogerera bbali tetusobola kwogerera mu kamera kyovula kisaawe no siijidde mu akawunti yange gogamba kapensa gyali mulamuze kyenjagala omumanya ali sayidi ki kuba nange kyenneewuunya sanga nange ndi musobya simanyi tutunoonyereze tulabe mbikakasa era wiiki eno omukazi oni bw'aba nyambyeko n'akola ku mpapula zange mbanzira e Uganda naye kyemu ino osooka omumanya kapensa si mufu bw'aba yafiira mu kkomera maybe naye kapensa baamusiba nga mulamu yakutolosaako sinze nzeka kati bw'otegeera otya nti mulamu kuba ffe tuli ku soosi kati mwabali e Dubai kiki muusonda amabugo g'omuntu gwe mutattangako tuwuliriza bibyo kiki mweteeka ku media kankubuuza eriyo maama w'omwana asobola okufa maama n'atunula nga maama wa kapensa bwe yali atunula mwetegereza maaso eriyo namwandu asobola okufiirwa bbaawe n'atunula nga maama w'omwana wa kapensa yali e Uganda bwe yali atunula oba maama w'omwana ali wano
e Saudi Arabia nga bwali. Yo dela ku ato ku chapale na ne dovia no. Habo bwa manya chitufu, eyo je mikwane mitufu tasobola kuvayo ne jogera ebyama. Katenza yesi gabanta abatufu. Kachala lo kugamba. Chamazi. Chagala kutugamba. Toka bila mana pia mana toka bila mana. Oli konko shua. Nzikapesa mulamu. Bobo yaga oyogambye mukwanogo asobola kuwebefana. Ife tuliliyade osobola kunonya ku mwana go bayita bitu aje jida. Mani manyaga kuzisa ku TikTok. Kisha kwa zana yiyo kumacha kwa mwate. Ibu te chifu kinamba. Ibu te chifu. Ibu te chifu kula content waba. Uwafe. Kwa chifu kinamba. Masu te kaya ula yiyo. Masu neso mbira kana anzi tatia maa. Okuvaina kula mkasende kange saudara.